Uganda nga mawanga amalala ezeewola ssente okuva mu banka y'ensi yonna. Ekitongole kya IMF, banka za Buwalabu wamu n'amawanga amalala mangi ne munda wano mu ggwanga. Wabula nga wetwogera kati Uganda esobola okuddukanya ensaasaanya yaayo ebitundu 8/10 nga bwe bumbi 1,13,000 mu mbalira y'omwaka guno. Kino newankubadde kiri bwe kityo, amabanja gabanjibwa Uganda geeyongera bungi buli olukedde. Tusanga nti ne budget eyo yonna bwe bagiteeka ku sasula ebbanja kati singa twandibadde baakusasula leero, budget eyo temara. Kubanga tuyina amabanja agawa bweru naye tuyina n'amabanja agawa nag'omunda. Waliwo obutakwatagana bulungi kubanga ensimbi ezeeweleddwa nnyingi naye ate bw'ogenda wansi okulaba ky'ensimbi zino kye zikoze tekirabikako. Minisita avunaanyizibwa ku by'ensimbi ku ludda oluvuganya gavumenti Geoffrey Kanya agamba nti amabanja eggwanga galituuse mu bulago nga Uganda eyinza n'obutasobola kusasula. 14,578,000,000 up from 13,000,000,000 in the previous financial year. Wabula Minisita Mbezo w'ebyensimbi Matia Kasaija agamba kino tekisaanye kweraliikiriza ggwanga kubanga Uganda erina obusobozi okusasula amabanja. Era njagala kutegeeza eggwanga bonna bonna bampuliriza nti mu budget eno y'ensimbi ey'omwaka guno ogw'ebyensimbi tuteeseemu obuwumbi 9 okusasula amabanja agatubanjibwa both domestically n'ebweru, okuva ebweru kubanga ne mu ggwanga nemu twewolamu. Okusinziira ku banka y'ensi yonna, eggwanga lifiira obuwumbi 10 mu buli bw'enguzi, ssente ezisobola okukozesebwa okusasula amabanja Uganda g'erina. Okugeza obuwumbi 10 obubbibwa buweza ekitundu kya ssente ezeetaagisa okukola enguudo buli mwaka. Ate ensimbi zino ebiseera ebisinga tuba tuzeewoze, ekitegeeza nti obuvunaanyizibwa bw'okusasula ensimbi zino bugenda kudda ku bavubuka, ku baana baffe ne ku bazzukulu baffe. Ate ekyo kikulaga nti obuweereza obwa wansi obw'omuntu wa bulijjo, amadwaliro, essente we zandigenze tezisobola okugenda eyo naye zigenda kusasula amabanja. Luno gy'oli abalamu, Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru Sam Kuteesa yategeeza nti Uganda amabanja geeyina mu bibiina bye yakola nabyo omukago gali mu buwumbi 30 ekintu ekiswaza Uganda. That is a problem that we have faced over the years and sometimes it is very embarrassing when you are chairing a meeting and you have not yet paid your subscriptions. The rules are sometimes that when you have not paid your subscriptions you don't talk. Kubanga Uganda twagenda ne tuyingira mu bibiina ebisukiridde nze mukulaba okwange buli kibiina ekivuddeyo ne tuyingiramu, ate bw'oyingiramu ng'olina okuteekamu ssente gye bayita subscription. Mu myaka gy'8 gavumenti ya Idi Amin yaleka ebbanja lya 18,000,000 bw'ogeraganya n'obuwumbi 14,000,000 obubanji wa Uganda kati. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.